nze mpanga Hamza mbadde nsaba baganda bange bonna abali mu diaspora nange mbadde munnammwe nga ndi mu diaspora era nga nsobola okwekolera ne munnaye nafuna obuzibu obw'ensigo mbadde mbasaba munziruukirire kubanga baŋŋamba nti okugenda e India okunnongoosa kyetaaga emitwalo gya ddoola esatu n'ekitundu gye siina kubanga nammwe mulaba wendi mwannyinaze wuno wendi naye nammwe mulaba bwali maama wange naye teyeesobola tetulina mu butuufu tetulina kyetulina kuba nze mbadde mbalabirira ate nze ndwadde naye mbadde mbasaba muziruukire nange nfune obulamu nange obw'abantu naye mbadde mbasaba naye munsonyiwe naye nfune obulamu ng'obw'abantu abalala nziremu nange nkole emirimu gyange naye kyembasaba bwebatakuteekaku kyuma kyekibeerawo bwe batanteeka ku kyuma oba okunkyusa ensigo nja kufa kubanga abasawo bwe baayogera ettaki nti era baali bansindise nkomewo wano nga bwe ntuuka bwe nti bantwale bantwalire okukyuma naye kati okuva lwe natuuka wano obuyambi bwabula ndi wano katonda ye yakyataasa naye nga kyembadde mbasaba.